Nze Shenu Mzata Batei, Echaba Mzata and Brothers, Chisibudde abaddu ba Allah 27, abagenda okukola Umrah nga bano bakumala ennaku 10, era ng'omukolo ogw'okubasibula gwetabiddwako Minisita Omubeezi w'ebyobulimi mu Bwakabaka bwa Buganda, Oweekitiibwa Hajji Amis Kakomo, ne Supreme Mufti wa Uganda, Sheikh Muhammad Galabuzi. Omukolo gw'okusibula abaddu ba Allah abagenda okukola Umrah kutandise n'okubasibirira entanda ku neeyisa gye balina okwolesa mu lugendo lw'omuwendo lwe boolekedde. Olaba kati emaka gye tugenda waliyo emizizo gyayo. Yasini Rubowa akulira dawa era nga yakulira ekibiina ekyabamuzata Hijja ne Umrah akalatidde abagenda okukola Umrah okubeera abagumiikiriza nga batuuse eyo ng'agamba nti bingi ebisoomooza emitima gyabwe bye bayinza okulaba wabula nga tebasaanye kuterebuka kwemakula. Njawulo eri mu siizini ezaffe n'ensi z'abawalabu zetugenda naddala ku bintu by'abantu nti yo okwokwata ku kintu ky'omuntu ne bakakasa nti abadde akibba akitadde mu musawo ye akikoze mu bugenderevu olina okudda Uganda ng'omukolo tolina. Minisita Omubeezi ow'ebyobulimi mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Hajji Amis Kakomo mu kwogera kwe ayogedde ku birungi ebikoleddwa omukulu ogwateekebwawo omugenzi Sheikh Nuhu Muzata Batei. Mange ekimu by'enjawulo tugende by'omuzata ndagazi okutendeka abakulembeze Sheikh Nuhu Muzata Mungu wa musasi ye yali mukulembeze abakulembeze singa okola ebyafaayo kumbi abantu bonna abatwala abantu mu Hijja ne Umrah. Oweekitiibwa Kakomo era asabye bakulembeze banne bwe batwala omukulu ogw'omugenzi Muzata okukuuma ennono ye ey'obwerufu n'omutindo oluno n'abaddu ba Allah bwe banaayongera okubeesiga. Kubeera beeru kubawa mulimu gulikkoyite wetugambye ntijja kubaku ebiti tuderenga bwe bigambo naye nga omuntu eyejjusa ng'amaki lwaki nagenda kuki. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Galabuzi asabye abagenda okukola Umrah okusabira eggwanga lyattu Uganda okusobola okuvunuka okusomozebwa kweririmu naddala ku babbi baagambye nti beeyagaliza buli kimu. Kiriza mikutu wandawali olabanga butali bwenkanya butali bwerufu obubbi bukutte wansire waggulu Katonda wakuwa obuvunaanyizibwa abaabukwadde kuwa abalala kyabadde kirungi n'obitubeera ng'obuvunaanyizibwa bwaffe butuuka ku bantu naddala aba wansi kubanga ffe abali waggulu tusakira abali wansi tusabe obuvunaanyizibwa obwo obwenkanya bubeere nga butuukako. Ono era akubiriza abantu bulijjo okukuuma ebyafaayo ebibeera birekeddwawo abantu ab'enjawulo. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, Gambuuze. Kale abagenda okukola Umrah tubaagaliza okutuuka.